Sabiti eno twakutuusizzaako abayizi mu ssomero lya Nakasero SS abakkirizibwa abakulira essomero lino okukozesa essimu bwe baba baliko bye basoma. Wabula kati Minisitule y'ebyenjigiriza etegeezezza ng'abayizi okukozesa essimu mu by'okusoma bwe kutannakkirizibwa. Tubeere bagumiikiriza, tulinde okulambikibwa nga poliisi emaze okufuluma ICT Police mu education. Waliwo okwebuuza amasomero agakitandise kye gagenda okukola. Situgenda kugaggala. Naye okulambikibwa kuno kitegeeza nti okuva olwaleero tulindirire poliisi, otherwise tukyakuumya embeera nga bw'eri. Tunaakukkiriza masimu gano kugenda mu masomero. Muyingo agamba nti weewaawo bagezaako okutumbula okukozesa tekinologiya mu masomero okusobozesa abayizi okusoma obulungi. Bakimanyi nti okukkiriza amasimu nga tewali nkola nnungamu kiyinza okuvaako obuzibu. Bwe tuba tabaawo nambikibwa nnungi, ate ebintu bino biyinza okwonoona omulimu omungi gwe tukoze mu byenjigiriza. Nti abamu bwe bakwata amasimu ago immediately agenda ku pornography, okunoonyayo byabuwemu. Omulala asobola okubeera ne gadgets ezo, omulala tasobola. Kati ffe nga bali mu byenjigiriza tulina okuba nga tulambika. Minisitule y'ebyenjigiriza era ekinoganyiza ng'okukyalira abayizi ku ssomero oba VD bwe kutannakkirizibwa.